Swali hitenywa alisaba chala babiri na abana mwenda. Ono mtuze kuchalo Kavule, mugombola ye Buwunga. Omuserikale wa Poliisi wa Flying Squad ya mkubye amasasi agamutiddewo. Kigambibwa nti ono bamusanze mu nnimiro ng'alima nga poliisi ebadde egenze kukwata Said Kibukuka ng'ono agambibwa okuba nti yalopeddwa olw'okutunda ebikajjo bya Ali egonda mu ngeri y'obubbi. Abatuuze bagamba nti poliisi bw'etuuse mu kifo kino esanze Said Kibukuka yadduse dda era bw'etyo kwe kutandika okumunoonya. Poliisi esazeewo okukwata muganda we era wano omugenzi alayo guli gutyo kwe kujja okunyonyola poliisi nti gwe bakutte ddala si gwe badde beetaaga kyokka poliisi ne mukuba amasasi. Gema omugenzi baakuba baatyanka wasituka alumuke. Awe baamukubiira eisasi eryokubiri eisasi eryokusatu baabaire baliringiriza munze baakuba nze naagwa ghansi olwaime bangema bankuba bankuba twatukagano gendigenegano mutu wange geyaidire mukulu wange yaidire tenwa swali ki yabakoba ati yemuli kukugema azira musango muli kumukubira kimbu yemu mutwalaga ajira okuba ndyawo nga mbonanga omuserikale akuba amasasi asasi abiri owo ono omuserikale ogundi nokukuba tenwa swali ki eisasi. Omwogezi wa poliisi mutundutundu lino ery'obusoga akasizza ettemu lino. Abasirikale bwe batuuse Saidi n'adduka kati embeera newabaawo okusikagana omuguwa awo kubanga abantu bazze poliisi newabaawo okukubibwa amasasi essasi liryoke erikwate omugenzi tenywa swaliki. Mugo yakiiza Swaliki gw'abadde azze okutaasa agamba nti oluvanyuma akwatiddwa n'amuteeka ku mmotoka ya poliisi okutuuka eyiganga gye bamuweeredde transport emutuuse Bugiri era nga taguddwako musango gwonna. Ab'ekyona kyona kiraga nti nina omusango bandule kwa statement ya muntu afuire aye nze tibankobeere musango gwe ninagwo bandekuire bulekule. Ono alumiriza nti wapoliisi akubye amasasi bano bamukkiriza okuva ku mmotoka n'adduka gwe batuuse mu kitundu ekiyitibwa Nawanvu. Kino kikontana ne poliisi byeyogera nti ono adduse buddusi. Yatuumamu. Yalumukawo yaba yava etishati ng'erimu ebimulimuli n'empale ya indirugavu n'emundu yagirese emmotoka oyo twajja baine. Olunaku lweggulo poliisi yavuddeyo n'erabula abasajja baayo kusobola okumalaga kuba amasasi mu bantu. Twagala okugamba poliisi baffe bwe baba bagenda okukakanya embeera y'abantu abatali armed baleme okukozesa amasasi agali live. Kikomaawo